yagayo akusakira agebya bufuzi mugasasi ne teknolojia nange joanika mbabazi agafa ku mutu wa bulijjo nange madilake agava mu koti nange eka kronal nga bwe gali nange joan kafat agazu agafa mu palamenti nange kisache john amawulire agebya bufuzi agedini agebya mizanyo wona mu malingiriro tuli sawa bini eza kaundi atezo empaka za raunda eyokuna ku kalenda y'omuzannyo ogwa digi zitongozeddwa leero ku kitebe ky'ebyemizannyo erugogo empaka zino za kuyindira ku Uganda Motorsport Arena ebusika ng'ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga omwezi guno Game kungeri okongere bugo mu mpaka za digi za round yokuna na chinku mukubunga digi mutendera gwa freestyle Nick DeWitt akakasiza nga bagenda okuzeta bamu okusinza kuba tegesi aba Speedway Motorsport Club Nick DeWitt nganzalo ya South Africa yakakasiza nga bagenda okuzeta bamu round yokuna ya Mountain Dew National Motocross Championship era yegenda okubera wonga abiri mukaga weekend ya ebusika egena kubera yanja ulonyo lwa nsonga nti tukomyawo freestyler owa champion wa Africa yona gwe baita Nick DeWitt kuno gwe ugenda okuba mulundi ogwokubiri nga Nick DeWitt akyala mu Uganda era ng'empaka wa kuzeta bamu ng'omugenyi agenda okusanyusa bawagizi okusinziira ku champion w'eggwanga mirundi kumi Arthur Blake Jr abavuzi ba Uganda bakuba kwe bayigira ku DeWitt oyo akuba sama mu bbanga n'agira ye mmere mu bbanga nakula kicho nacho nakyayagala mu bbanga kwegamba twasemba y'omuleeta wano mu 2013 era abafanzi baffe badde batuli bubi mumukomyawo ddi era kati akomawo ajja kubeerawo ebusiika nga 2006 bo abavuzi betwogeddeko nabo beetegefu okussaawo okuvuganya mu biti byabwe ebyenjawulo mbadde siri bulungi akagereke nakaddukamu omwezi wa omwaka ogulimu omwaka omwezi tunaye kulonda yamukamu omwezi wa mbadde sinakola kyastadiyalasa naye ndi mukyakuba okuvuganya okw'amaanyi kusuubirwa okuba mu mutendera gwa CC50 omuli Isabel Blake, Gift Sebuguzi ne Alan Olandi. Okuvuganya okulala kusuubirwa okuba mu CC85 omuli Champion Fortune Centam wanaaba avuganya ne ab'oluganda aba Olandi. Kora Kingdom TV amanyira g'ebyemizannyo, nze Brian Katende. This is Kingdom TV.